Happy to see you. Banange we bali kujja we bali tukubira kayimba obadde okimanyi. Bwana ali kutoli weka obadde okimanyi nti leero tuleese New York atukuba akayimba obadde okimanyi nti eno shebeerawo Monday to Friday. Obadde okimanyi nti sheene ekuleetebwa Maria Dana obadde okimanyi. So of course essaawa zibeera 3 olunaku olwokuna tuba tuzze n'okutuusa ku programu yaffe eyatoli weka amanya Maria Dana Namirokwera nga njikwanjulira. I'm so happy to be here. A good morning to all of you that is viewing us. Wasuze otya oli bulungi biki ebyaganye mu bulamu ki ekyekuttemu ki ekiganye byonna kasita bwanga olunaku lukedde just not all will be well with you kubanga omuntu omulamu I always tell you this omuntu omulamu yekka yasobola okukyusa obulamu bwe so obanga okyalina obulamu twagala okwebaza Mukama ku lw'obulamu bwo ku lw'obulamu bwange ku lw'obulamu bw'omugenyi bwaffe ku lw'obulamu bwa STV as the entire house banange mwebale nnyo okubeera nga kwemuli ate mukatwe twebaze Mukama ku lw'obulamu bwaffe ffenna. Assalamu alaikum eri abakwano bange abasiraamu Mukama abakuumya atya muswawu mweno tugitwaliriza njaga okutumirako mu kusonga eyo nnyini Husna njaga okutumirako Asif, Arafat, Fik, Kim, you guys your many Faizo banange assalamu alaikum kankomaawo sibyonoona. Of course New York amanya gamatuufu gwane Katega Charles, Zara Masaka, Mirembe Mirele Katega, the neighbor Lukaga. Yes. Wazaliwa mwaka ki? Nazaliwa 1992. Oh, you're still young. Sijja jogere jange bajja gamba nange bajja tandika okumbalira emyaka kumanya abantu bazibu. So maze okuzalibwa ozalibwa mu family y'abaana bameka? Nazalibwa ku ludda lwa mama nazalibwayo omu ku ludda lwa taata tuliyo bamusanvu. Yes. Kati wa mama bwe nazalibwayo mama nave wa taata n'afuna omulala kati gwe n'osigala wekka nembanga nazalibwa omu ku ludda lwa mama ku ludda lwa taata. Okiwulira otya muli? Sirina buzibu kubanga ne baganda bano nkwatagana nnyo nabo ddala bava ku ludda lwa maama kubanga ate namawe kuzaalibwa nagenda ne maama. Okusoma osomeddewa? Saasoma sijaga nti nasoma saasoma nnyo kiryawo tewalabayo olupapula blackboard yonna nga otugamba nga mami we amaze okugenda avudde mu bulamu bw'ensi osigadde bwa namunigina. How did you manage that life? By then wali mu senior 1? awo nali maze P7 nga ngeze mu senior 1 first term kati awo byagootanira mama n'alwala yalwalira ndowooza emyezi nga 6 ng'ate jjukira nina okulabirira abato bange kubulidde yali nyina sister wange ne brother wange then n'abalongo abasembayo kati ate abalongo baali bato ate nga nze mukulu waabwe kati nno ng'ate nyina okubeera mu dduuka edduuka nalo litandise okugwa bajjukira nali kavubuka tobitegeera nnyo singa sibimanyi nnyo okulya ato like oba tobalansinze business efa tegala okutwaliza mu business yo yagwa business wegwa mu kaseera ako tewafunayo omuntu ajja kuyambako mu business ngoba muganda wa maama wo abantu ng'abo bajja leeti bajja mu kuseera nga landiroodi ebintu agamba tubijjemu ng'edduuka limaze okuggwa nga terikyayinza kuyimirirawo kati we nalabirako ku maama wange omuto ndowooza nga amawulire gabatuuseeko nti muganda waabwe mulwadde ne bajjaawo bamulabirirako ndowooza wekisinga 3 n'afa kadduka nalina ova mu dduuka nga nina okuva ne mu nnyumba kuba twalina netugipangisa. Mama oyo omuto eyajja mama amaze okufa teyagamba nti kankutwale teyafunamu yadde ekirowoozo ekyo? Yali tasobola tutwala ffenna yatwalako abalongo abato n'atwalako n'omulala eyaddirira abalongo kati sisita wange omuwala n'agenda ku ludda lwa taata we kati ate nga nange nyina onnoonya olwo taata wange era kye nakola ne nnoonya taata ne ntandika okukola emirimu gy'akola. Yali akola mirimu ki? Taata yali atunda ng'asuubula emmere mu katale ng'agenda mu kyalo n'atikka muwogo emmere enkalu n'ajja n'asuubuza mu katale.
taata wa omaze omusisinkana teyafunamu kigamba nti as a father omwana I can taking a responsibility mutwale atandika okusoma. Ekituufu kiri nti yali takyayinza nange kunnyongerayo kulede yali azadde abaana abalala ng'ate nabo yabalinako obuvunaanyizibwa. Kanze namugaa kimu njigiriza okukola emirimu gy'okola nze nja kusobola okwebeezaawo era nanjigiriza nembeera ku mmotoka eyiye nga nze tandboy waayo mu lulimi lwaffe nga nze njitegeerera nga tugenda mu kyalo ne tuleeta emmere nemma nti kati nyina ogitwala nga nze supplying emmere eyo mu bakasitoma be. By that time walinga myaka emeka? Ndowooza nali mpezeza emyaka nga 17 ku 18 awo. Yes, kubanga nzika namala enyakimalamu emyaka nga 3 nempulira nga kimmenya ekyokukola ne daddy nga ndaba kitandise okummenya nga mpulira neetaaga okweyongerako okuvaawo. Yali akusasula oba okola ng'omwana we waka tebakuwaayo? Nasooka nenkola ng'omwana we waka kuba nali nnoonya wembeera noonya okubaawo. Kali nesooka nenkola nga omwana nentuka time nga ntegedde business wetambula nga nange nsobola okweyawulirako nemma nti kati wentunda ekitundutundu kya muwogo kino kivaamu emitwalo 2 egyo gyange kati nenjiga ekyo nentuka time nenepangisiriza. Era bw'okyakola ne daddy? Nga bwenkola ne daddy kati okwawukana naye mpangisa awo wakuleekaana. Waliyo okwekalakaasa kwa Kabaka simaala tagenda bugerere simaalere batukwata. Bwe batukwata batutwaye ffe abasibe be baasiba omwaka mulamba eruzira mu ebyo ebintu ebyo. Bagamba enkuba temanya muki? Ekuba omunaku tekya. Gwalina ebizibu bino gwe gwe bakutte. Batukwata ne tubeerayo omwaka mulamba nga gavumenti etusibye. Naye nga bazadde baffe bagezaako mikwano gyaffe ab'emmengo bagezaako nga gavumenti egaanye. Ndowooza yali ayagala tubonerezamu ate nno nga ffe twali tetwekalakasa nakwekalakasa wabula bajjanga bakwata bugulupwe bwe basanga bunyumya bakubya abantu nga babakwata. Kati bwe batukwata ne batusiba ne batutereka omwaka mulamba. Kati ate ngenda okuva eruzira nga ate obwongo bukyuse nnyo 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 kati nga neetaaga kuba businessman. Business idea eyo ogijjawa mu mbeera gye wayitamu banno banyumyanga nnyo naawe mu kkomera? Kati bwe natuuka mu kkomera ze nalina kato kati nga abasirikale bankwatibwa ekisa ze saalima nalabanga basibe banne nga bagenda okulima katuganga nze ndi kato ndi kavubuka kampisa abasirikale mbagondera kagakali nga banjagala. Kati ne basibe bannanga amanyi mu kkomera eyo mulimu steps waliwo bayita baddeetaazi bano abagagga kati nga nze mbabeeramu ne mbakolera emirimu gyabwe nendya ku mmere yaabwe kuba abo abagagga tebalya kawunga balya muceere beefumbira amatooke eruzira kati nga nze byendyako. Nentuuka ne bampa n'obukulu nga nze nkulira abasibe nga nze chairman w'abasibe naye olw'empisa zange kati ne bampa nga nze mbakulira. Kati mwaba abasibe mwe muli omusibe omu eyampa amagezi nangamba olaba muli wano ne tomanyi lwogenda kuvaawo ebbanga lyomaze wano lyonna lyonna singa Mukama akuyamba n'ovaawo baakugenda obeeko kyotandikawo. Yes, kati ne bijja nga bimbeeramu twali tuli awo nga batuyita twali abasibe 12 nga ffe twagivaako ensi byatugamba mwe gavumenti kebasibe mugenda mala n'emyaka 10 mugenda mala ganga ensi twagivaako. Kati we batuyita basi netutwala nga kale baloya b'emmengo bajjanga nga batugumya. Kati we batuyita ffenna bajja n'ekipapula kyaffe ne batuta butuufu ngenda okuva eruzira nga sirina wentandikira akayumba ke nali mpangisiza omwaka mulamba nga landodi ebintu nga nyina kutandika nga ava mu kyalo. Noddawo olwo bwe najja nina mukwano gwange baali bamuyita Babije. Ono muyimbi? Yes. Kati ne mugamba Babije nkomyewo kuba twakula ffenna bwe twasabanga ffenna mu kyaki. Kati Babije alina maama we nangulira pikipiki tandika ovuga boda. Bwangulira piki ninjitandika ogivuga ne mugamba jimpe looni. Olwo ntandisa ovuga piki ntandisa kuba pikipiki gwe mulimu gw'oyimirira ku kkubo n'ofuna tegwetaaga interview. Yes, ne mugamba jimpe looni ngivuge nga musasula mpola efuke yange n'agaana. Bw'agaana mu bakasitoma be nali nvuga mwe nafuna eyampa looni omwami we bamuyita Mubiru eyampa looni nevuga piki omwaka mulamba nefuuka yange. Olwo nga ntandisa ofunamu
obusente sente obutono tolongo bwa boda jukira siri mufumbo sirina mwana siri ndi awo nga ne baganda bange sinaba banoonyako simanyi babaliwa paka lwe natuuka ne mpaka tinetaaga onnoonya ku baganda bange ne mbanoonyako ng'obeera wa mama wa babije oba ng'obeera ne babije mu kusooka nabeerako ewa babije ndowooza wiiki emu nga naakava mukomera bwe bangulira piki nentandika okukola nanoonya obusente ndowooza nafunayo kaalumu kaali ka mitwalo oba mukaaga ebiseera ebyo nempangisa nga njanya okubeera independent nga njanya okubeera omusajja kati awo nempangisa bwe mpangisa ngenda okulaba babije ayimba mpulira binnyumira ate nga nange mpulira nsobola okukikola nemugaba babije njagala kuyimba kati nemba nga bwe nnyunyuka bwenva okuvuga mu booda yange ngenda ku studio ye nembeerawo ku studio okumala ebbanga nga ntuma genda onkolera bino bwenzijjawo netandika okujja nga mmanya abayimbi nga mmanya n'ababeera mu media. Bodaboda ogivugira bbanga ki? Bodaboda nagivuga emyaka 7 ku 8. Wow. Yes, kuba natuuka nenfuna eyange nenfuna ey'okubiri nenfuna n'ey'okusatu ne bagibba. Ali musajja mutetenkanya. Nalina omukisa nti nalinanga aba clients nga bangi. Kati bwe natuuka babije yanconnectinga ku bantu bangi nnyo abali mu media ate nga bagaba ssente. Kati ate nga bankwatibwako n'ennaku balaba ndi kavubuka kato oli kyangamba kyenkola kati nenjifunamu bwentyo. Omaze okuyingira bodaboda ogivuze n'ogivuga waliwo akayimba ke wasookera ddala okuba if I'm not mistaken ng'okyavuga boda kali kayimba kyako? Bwe nali nkyavuga boda akayimba ke nasooka okukola baali bakayita Salamu Aleiku. Akayimba ako kali concept yako yali nti okwana omuwala omusiraamu nga tegutoli musiraamu oyinza mutandika otya? Ani yakuinspiringa okuyingira music okuba akayimba ako? Nga sinakuba luyimba olwo ndi ne babije amaze okukola oluyimba baali baluyita Chocolate Girl alukoze n'Azizi. Chocolate Girl. Kati olwo ndi mu Bazizi babije antutte mu Bazizi kati Bazizi abagamba nti ono musobola omukozesa omutuma singa mba mwagala wa boda musobola omukozesa. Yes. Kubanga abayimbi nga tebaagala nnyo okukozesa buli muntu naye wabaawo omuntu ng'ali mu bo baba bamukozesa. Kati ebiseera ebyo nga babeerawo ba Gift of Kado ba radio ba Azizi ba Kenzo so nga ne ba Kenzo si basita nnyo naye nga ate Azizi w'amaanyi kati nga Azizi antuma kati nga ne bali okulaba nti Azizi antuma of course balina bamikwano gyange. Kati ngeno kaba nti bw'oyimba oluyimba n'oluwoono noono lusobola okuzannya ku radio kati nenkola oluyimba olwo lwa Salamu Aleiku terwayitinga. Wali olinamu ka talent akayimba oba just wasanga busazi n'ogamba ye lwaki siyimba? Talent yalimu kubanga twayimbanga mu church ne babije oyo. Yes, twayimbanga mu church nga tuzina ne mu church. Kali nga babije akuba nanga ffe nga tuyimba naye nga tuyimba nyimba za church. Yes. Kati okujja okuyimba saagwa mu kigwe nalo already ate nga ne mamange yali ayimba mu church. Yes. Kati nenkola oluyimba ngenda okulaba nti kubanziza abantu tebankubako obucupa sijja kulimba. Ani gwolumbe sawa? No, sina gwe numba naye ekyo kyakituse ku upcoming. Ng'ovudde ku bano be bakubye olw'ensonga zaabwe. Naye buli upcoming avumiddwa kuvaayo bucupa tukooye mukama mulungi saabifunako. Tinze nagenda oleeta oluyimba nga kiconcept kirungi ng'ate mmanyi n'omuntu bw'oweyisa ku stage. Kubanga natambula ne babije nendaba ti upcoming tomala ddakiika emu ng'oyogera n'abantu nga tebakumanyi. Tukayimba baviire. Basaba obugalo babukuwe kati nze bwe nakolanga. Nze nga bwe ntuuka ku stage n'ennyimba mbasaba obugalo ne babumpa nenvaawo n'engenda. So tukubye akayimba kafe akasooka ka Salamu Aleiku. Katambula katya? Tekatambula bubi ng'omuyimbi atandika okuyimba. Nti ke kayimba ke nayimbanga wano ne bankubira engalo nga si hit naye ng'oli bwawulira ebirimu. Katuweeko kolansi yako. Salamu Aleiku ng'onyumidde mu sharia Salamu Aleiku akakabina kotiririza omukwano gwo gunsitula masitula tuzanye mwakawuna. Assalamu alaikum abasiraamu mwenna bali eyo. So kakubye kaze tekakubonyabonyeza. So waina kayimba akalake wakuba in that exactly period? Kati awakayimba akalala nsaba Jostede ampe kolabo.
Josted teyagaana kuba yali mukwano gwange kati nga mpa kolabo bakayimba baali bakayita side mirror nako tekakola nnyo just nakalaba nnyo abantu b'ejjinja bwe basinga okukaagala bwakampa saalwawo naawo maze okukola ne Josted nsanyuse olwo n'aba media bagenda bantegeera mpola si bonna naye abatonotono yes ntambuddeko ne Josted ne Babije wetugenda nze nsookawo baali bamikwano nnyo nga bwe twali awo batipsuzi bonna awo nga kagulupu ke kamu nze nsookawo nina olubuyimba bwange bubiri ali nga abantu bankubira endulu nga banfuuwa maybe the voice was good and neza ko ali favored n'ennyimba zennyini nali upcoming naye nga siza upcoming nnyo yes kuba saalwawo kuba oluyimba abantu lwe baagala nakuba ennyimba bbiri olwokusatu ne luyitawo. Oyingira otya the Big Talent? Big Talent njiyingira nali nkyavuga boda era Big Talent njiyingira nga Eddie Kenzo afuuka mukwano gwange nga musaabaze kubanga nasooka kumuvuga bino be bantumatumanga abayimbye kati tulimu tuba tuli awo kujja live nga alina flight alina okima olimba ku studio ate emmotoka bagitutte mu garage kyava ngamba ntwalake wa Croach kati muvuga mutwale wa Croach ninga haguno mukisa gwenfunye nno nino gukozesa olwo nino olimba lwanakwatamu nenga luli mu audio mutwala ninga musajja ono mutandise ntya njagala kubakola naye mutandise ntya tugenda tutuuke wa Croach akola byakola omukola byakola mugaba abanze golaba nkubalaga wakunda bano nga nvuga boda naye ndongo njikuba n'omanya ekipindi ky'aba boda ngamba nkubaamu akapera nfubutuka ebigambo bimunyumira ngamba kikuba nno kyongeremu nti nga muvuga mukomyawo ngamba naye namba yange yiiyo siriimuko naye wenakomawo noonyaako bwatyo nga mubeerako kati nyina mukwano gwange baali bamuyita Martin saazi ne manager we namugamba Martin mwana omusajja namuvuze naye omusajja oyo yangambye mulemereko naye tukoze tutya naye nga tandaba kukola naye ebiseera ebyo nga ne Martin naye akola bya video ali mu bibye ngamba waye waba yagambye wanaakomawo wano tumulemereko era bwe twakola kati nanga kanaateko fuka mukwano gwange nga ntuma Kenzo yes nga ntuma ne mbatwalira emmere nerema nga babeereyo buziga ne mbatwalira emmere ne bafuka mukwano gwange bafuka mukwano gwange naye Mukama nannyamba n'oluyimba lwe namuyimbiramu nalwo ne lukola olwa naakwatamu abantu ne balwagala kandi olaba kijja kyekola oluyimba abantu balwagadde onaafuse mukwano gwange kati awo nga kyangu nnyo okumulemerako yes kati bwe twamulemerako ennyo ne Martin oyo manager w'essaawa zino n'agamba kale agira abeerawo wano mpola mpola era nembeerawo nga nkola emirimu gy'ekibiina ng'ate bwe nvuga ne boda yange time neetuuka kakati boda ekome wano ngenda kusayininga tukole n'oluyimba Kenzo yes empiesa lyamaanyi nnyo nembeera happy nnyo era nga bwe yakyogera n'akikola n'asayininga nampa n'oluyimba. Waliwo ekigambibwa nti Kenzo si eyakusayininga wabula manager we tinga ye Kenzo tavangayo kusayininga kiri kiti ekyo? Sina nze contract na manager wa Big Talent, nina contract ya Big Talent. Yes, Big Talent yansayininga. Kenzo yaliwo olunaku olunga osayininga contract? Yes, nebifanye nebifuluma ensi yonna yabiraba. Luyimba ki lwosooka okufulumya nga oyingidde Big Talent? Lwero lwennyini lwe nakola naye lwebayita Twende Sasa. Twende Sasa. Siri mulungi nnyo mu Luswahili. Kitegeeza ki tugende maaso? Tugende kati. I'm not so good with Swahili, but at least ebimu bansobola okubite. Yalutetenkanya nalu. Ani yawandiika oluyimba? Nalukola naye. Like mwatula ne muwandika mwenna. Yes, bwe muyakola ebibyo. Buli mu kye yayimba yakyekolera. So how was your stay in the Big Talent? Big Talent bandabirira bulungi era sinza kuvaayo beevu nti oba bampisa bubi nno nakola nabo nenjiga ate ebintu bingi nenzija nga njiga bakola oluyimba olulungi nenfuna obwongo obuwulira nti noluyimba lubi wadde nze ndukoze nenfuna emikwano mingi nnyo nafuna emikwano mingi nga mimu nejebweru
kubanga bw'okola oluyimba ne Kenzo ebyaddala ddala ofuna emikwano obeera omugezi osobola ogikozesa obeera omusibe era ogirekaawo kati nafuna emikwano mingi egiri mu US egiri Germany bangi nnyo be nafuna abampanga amagezi amalungi n'abaayogeranga bye baagala so nafunamu bingi nnyo nnyo naye ng'ekikulu mu byo nafunamu amagezi agasobola okuwulira nti luno oluyimba lw'ennyimbye lubi luno lulungi banga namukoppanga nalabanga logic gwakozesa ebigambo ki byakozesa beats ezinyuma byonna yanjigiriza. Okay, tuli n'omwami New York tanatuwulira linnya lye gye lyava erya New York naye tugenda kuba tuwumulamu katono we tuddira agenda kuba atubuulira mu Big Talent yafunamu birungi ki erinnya eryo yalijja wa Kenzo ye yali muwa manager we oba ye kennyini ye yali ewa yo waayi kati essaawa eno ali ku ki njaga okwebaza gwe nakyekumidde ku program toli weka. I'm so happy, I'm so humbled. Kiraga nti okyagala kyoliko ddala kyekyo ekisinga naawe ali ku live streaming njagala okwebaza bambi munsiima nnyo nsiimira ddala what you're doing for me sina kyensobola baddiza naye okuleka okubasiima njaga okutumirako aba King Montage Studio bambi mwebale nnyo okunjagala mwebale nnyo okubanga ekintu kino mukikuba ne mukikuba abantu mu maaso ne mukimansaano nawali you make me who I am. Nsiima nnyo tugakuba tuwumulamuko katono tukomewo. Njagala okwongera okwebaza gwe akyali ku program toli weka okugikwanjulira Maria Dana Namiro gemanya gangaga gali beautiful gyotalina wala gyoyinza gasanga awula newanyo ndakwayiro but anyways that is so good. Tukyali ne New York. New York otugambye wali wasooka nobeera ne Baby J nobeera ne Aziz and then you joined Ja Live. Olugendo lwali lutya wakati okubeera nga you join Ja Live? Abo bonna no bajoininga boda nali mukozi waabwe nti bwetuna vidiyo zange zonna okuva ku Salamu Aleikum nakwatamu anjagala zonna zakolebwa Ja Live. Ziti ate nga kubwereere kubanga nali nga Ja Live mugantize gwe ntuma kyoyagala kyonna oba oyagala kinze kasita onkolerayo ka video kati nangamba okay tewali buzibu kubanga yaberanga ne video shoots nga yetaaga omukimira amatala yetaaga omukimira bino nga betaaga omuntu gwe batuma so nga bwakutuma takusasula nga bwantuma asobola okumpa amafuta asobola okuntuma nampayo omutwalo naye nga nze mmanya njagala kiri njagala video kubanga Ja Live wa bay okukolera video kati nga nze nfuuse mwana olwo ku Ja Live era ne video eyanakwatamu yeyagikola free so kati awo mu Ja Live mukuntuma mukolera abayimbi bonna babeerangawo n'okuyimba n'essaaha era yandabirawo ku Ja Live. Yes kati ne Kenzo naye bwe yali nga akolera video ze esinga azikolera ku Ja Live kati nga atandaba njagala kino muyita New York yajja kikola kati awo wetujja tukwatakanira awo bonna n'abayimbi okubamanya bonna abasinga okuba mikwano gyange Ja Live awo. Mu Big Talent omalamu bbanga ki? Big Talent namalamu emyaka 3 n'ekitundu. Wakoleramu ennyimba nga mmeka? Ennyimba nnyingi naye ze nafulumyako ndowooza zaali ennyimba nga 4 okuva ku lwe nakola n'omukulu n'ezaddako awo ennyimba ziringanga 4. Olunaku olwaleero biki bye weenyumiririza mu kubeera nga you were part of the Big Talent? Ekisooka banfuula omuyimbi ekyo kyo nkiwulira nti nafuuka omuyimbi nega nti nafuuka omuyimbi asobola okuwulira ekinyuma n'ekitanyuma. Yes nayiga onakyusamu mu mpandiika yange ya music nti nsobola okuwulira nti kino kyenkoze nedda ate nenfuna ne connections. Ebirungi ebyo byonna nga bw'obimenye omaze okubifuna mazima lwaki oba ova mu Big Talent? Okuvaamu contract yatuuka neggwako bweggwako nga tenze ndaba neetaaga okweyongerayo ndooza nina obwangu bungi ate nga bo bakyalina bye bakyetereeza bye batereeza awo. Oba wali impatient? Omanyi nze ndi muvubuka bw'ojja owulira ebigambo byange ndi muvubuka ayagala okugenda mu maaso. Ndi muvubuka atayagala kuyimirira nja nnyo
okulaba when you start oyagala otambirire ddala mbanjala omuggo gwenkutte guno ngukube gwino olaga yes kati bwe ndaba nti kino kinzingamuko neyongerayo but mu bulungi contract bwe mala okugwako tebagambako nti oba kale katusayininge contract, let's renew the contract. Tekyaliwo nendowooza kyali kigenda kujja mu maaso awo ate nze ne neeyongerayo nimba siibula neŋŋenda era mikwano gyange. Okay, so you're not at this point any grudges naye era wali mpulidde nga ngamba gundi mubi sina nsonga. Waliwo olumu abantu amu babeera bakiyita kwekkiriranya ng'agamba Kenzo yankola bulungi sijja mwogerako kibi nga yadde kale kyaliwo nti ne waaba yakola ebibi bali kyeyasinga okumpa kyekirungi kale nze kyentunuulira biri sibifaako tunuulira ki kyeyampa kubanga bwe nkikola kinkolera. Naate waliwo ebigambo byali bisiŋŋana oba just kati mindset yakyuka bukyusi before waliwo ebigambo byenawuliranga musimanya New York teyasiima Kenzo byamukoledde kyokka yajoininga lebo ye ng'akyali munaku ng'avuga boda oba just mindset yakyuka bukyusi nga biva mu nze. That's what the media used to say. Ate yo media yenze sivangayo neŋŋamba nti saasiima era mu kugenda kwange nasiibula ne nga nsiimye nnyo bye munkoledde era nkyali mwana wammwe ne nange kantandikire wano we munjagalira nja kubaawo. Yes. Erinnya lya New York lyavaawa? Erinnya lya New York eryo lyatandikira waka wa maama ng'amaze ozaala abalongo kati ng'abawa nnyo nga bw'afumba amagi abawamu eri enjuba naye nimubuuza enjuba ekola kinagamba mu baana abato ddala abalenzi ezimba obwongo bwabwe naye okikola bakyali bato ninga nti enjuba eno bwe neyita New York nze mba njuba mpya ngenda kubanga omuziki nga bugana kunzija na kipya. Naye New York tulekeemu naawe. Like how old were you by that time? Ndoza nalina emyaka nga 10 awo. Gwesebo n'okiyiyiza. Era nga bano naddala n'erinnya lyange eryo nayagala noddikyusamu ne ngamba nedda kino ekintu nakijja wala kankivuge. Naye ndi musanyufu nti alisika abantu bananise okuliraba batandise n'okulabamu amakulu gaali. Nze no nabadde mmanyi nali mmanyi nti weegomba nnyo ekibuga New York. Era butunedde yange liri NU. New York. New York. Yes. Kyokka New York. Ojja natwerumya ennimi ng'otwogeza. So kati nalijja eyo era nkakasa sigenda diswaza kuba nkakasa era siko ebirivaamu ensi etandise obiraba. Yes. Relationship yo ne Jacobo Mutuuze eri etya? Jacobo kati bwe mutwala nga taata wange oba mutwale nga kisimanyi naye muntu ambeereddewo mu bulamu bwange. Yes, kati Jacobo ye muntu newe mba nfunye ekinyiiza mutuukako mangu ate siko nanyamba 90%. Tinemba netaga sente bino tubaddeko mu buzibu awo obwa tetuganye covid akyaliwo ne lockdown ekyaliwo newaliwo eri yayembye ennyo balandodi bakaaye biki oluusi ekyokulya kibuze ye muntu gwe naddukangako nanziruukirira mu buzibu obumungu obwo. So simayina bwe nnyeza kumuyita music wange y'omu ku basooka okuzannya music wange nzijuka yansanga na mu kirabu mbagiyita PTC Salama Road nga nnyimba akayimba Salamu Aleikum nansaba CD yange naŋŋamba olina akayimba koyimbe nimpa CD nali nkyagenda mu ngalo n'okutuyana ntuyanye nenjimuwa naye oli akayimba kavuga ku radio ye yasooka okukazannya. That is so good of yes you. Kati nemwagala mu mutima nemusembeza naye nanjagala netufuuka simanyi ntuza luba Luganda. Ogambye nti okyalina good relationship ne Big Talent team. Tulabyeko abayimbi abasayiningiddwa mu Big Talent ab'enjawulo kuliko Pia Pounds kuliko which other name Elidre like ab'enjawulo naye ne bamaliriza nga bavudde mu Big Talent and you're one of them abafuluma and ogamba tolina you have no grudge with them tolina nsonga lwaki wava mu Big Talent just contract yavaka and then maybe your future was too bright gwe n'ogamba koveemu. Pia Pounds naye wuyo avuddemu Elidre avuddemu
tugambe nti mu big talent waliyo obuzibu obuli hidden wetamanyi nga mmwe abali bagibaddemu mmwe mukimanyi naye bw'otunuulira abayimbi abo bonna nga bwebamenye bonna bansooka okuva mu big talent maybe bo bayinza okuba nga kaŋŋambe bamenye endagaano kuba nze nagumiikiriza neggwako nema okuvaayo nga teri nomu ayinza kukwata ku music wange nakukwata ku kyange kyengenda kukola bo bwe baba bavaayo balina ensonga zaabwe nga bo Pierre Pounds alina manager we Aidre oyo simanyi kati nze nganza ate alina manager ate alina muntu yenna nalina osooka okugumiikiriza contract yange gweko ndyoke neeyongereyo but sijja kwogerera balala kubanza bwe nayagalanga studio nagikozesanga bwe nayagalanga ebyuma nga nyina wenjagala okuba kagigi babimpanga. How was the life embeera yali etya mu big talent wali okyalimu live alone gwe ng'omuntu but embeera yonna mwenna general nga bw'onogamba nti ku STV Eskembugasa alabirira bulungi abakozi be bonna abaagala kyekimu mwe kyali kitya mu big talent tugambe waliwo discrimination kyona ali favored kyali kitya amazima mu big talent wabanga toli mukozi nga afuna kirungi ng'olina okubeera omukozi bosi alabe nti egundi naakola kugamba tewali kisa ng'amaka amalala gonna agalimu abantu abangi kati gwe ng'olina okuyiiya ennyo osukulumekako mu abo abangi olabwe obeere ennyange enjeru muzabbulaaka agaye naye niyooko oyo alimu ensonga bwe wabeeranga omunafu mirimu gyo era nabo tebaakufangako which is okay kugamba tebaatubudaabudanga baana bakukwasa kisa wayinanga okukola otuuke ku ekyo kyoyagala ng'okoze bo nga bakusindikako obusindisi but ng'olina okitandikanga gwe nga tebagenda kera ku makya bakuwa ekyokulya ate bakuwandiikira music ate bagambe genda ku interview no wayinanga okuteekamu amaanyi go nga gwe bo nga balina kukugendera ku maanyi go. So in other words wabanga mu group just mu label just kubeera mu bubeezi naye nga kuba ebintu ebisinga gobeera obyekolera label ekuwadde studio kyekisooka ekujjako kosti za studio weeri tebagenda kukukubiriza kukola luyimba gwe olina okwekubiriza okukola oluyimba ate bw'okola olubi tebajja ddwagala kugamba olina okwekyalenjinga nga gwe kubajjukira muli bangi kati nga gwe olina okwekyalenjinga nga gwe okola singa oba ofunye oluyimba tugambe toli muwandiisi mulungi waliwo gw'owulidde omuwandiisi omulungi Nis Henry awandiisa oluyimba lulungi nnyo n'olwagala olugule but you don't have that money kyabanga kisoboka gwogenda n'ogamba the big boss nti sebo olwo oluyimba Nis Henry lwabadde ampa badde ndwagala alusasula oba ebya kostiyo kati ekyo yakikolanga naye ng'ekikola ku bawala ku bawala kuba kati baba bakusayiningidde ki olina okubeera omuyimbi olina okubalaga nti oli muyimbi yes baako kyoteekawo bakirabe baga nti awandiika naye abulamu kino tuyite gundi amutereezeemu ekyo kyakolebwanga naye nga bwegabe nti twabeeranga bangi nga gwe olina okulwana ennyo okulaba nti obeera osukulumekako mubali bw'omanya nti gundi bamugulidde oluyimba nga naawe oyiiya nnyonnyonnyo olaba ti kale olwo bayita alutereezaamu naye ng'olutaddewo kati bwe wabeeranga omunafu ng'era tofiibwako. Yes. Tulina omwami New York. Mwami omanyi mulina buno bwemuyita the boy, your own boy. Mulina amanya banange. Kyonna kinkolera. Kyonna kikolera. The baby boy. Bajja kungoba wala. New York. Anyway, tulina New York ali mu kutuwa obulamu bwe olugendo lwe nga bwaza lutambula mu music life ye engeri ya joining am the big talent engeri gye yagivaamu so gwe nongoli eyo nga wegomba New York nozo otegedde bije yayita tukyali naawe nga oyagadde okubeera part of this conversation just get your phone owandike namba eno oba your pen ogiwandiike wansi oluvannyuma obe nga otukubirako tube nga tuwuliziganya enamba eri 0709 990099 njiddamu eri 0709 990099 oyogereko nange oyogereko ne New York aba mpya nyaga kutuma linnya lya Babije naye simanyi bwe tunakikola ensolo enkambwe waliwo saga ebadde etambula ebigambo ebadde biyitaayita nti New York ayina gwe yeevubiika ate nga almost amusinga obukulu ekibozibozi ekyo kibozibozi ekyo nakiwulirako
kyali wakati wa Furufiga n'omukyalo omu gwe bayita Irene Kuluga. Anakiwulirako manyi wano Uganda waliwo abantu nga bo babeerawo kulaba ani ajja ani akoze ekyenjawulo babuukire. Kati saagala nnyo okwogera nnyo ku mukyalo oyo kuba buli omu amumanyi ye abuukira bubuukizi era nabyewalako nnyo nga saagala byogerako. Naye ekyabaawo nti omukyalo oyo naye namukoleranga emirimu gye gimu gye nakoleranga abalala. Mirimu ki? Bw'abeera ebweru genda onkolera kino, genda ontwalira bino ku sayiti, genda onkolera bino. Kati bwe yakomawo n'akomawo e Uganda nga nze muntu gwasobola okolagana naye ne muvuga mutwala meetings ze biki gye twasanga omukyalo oyo mu bintu by'owuma ebyo bibadde bakayaniramu ennyo. Kati ne bafunamu obutakkaanya n'omukyalo oyo saagala mwogera n'ensi yonna yamulaba ne bayomba ne beevuma n'anoonya kiki kyayinza okugamba okumuvuma mbulufu nga takirina ng'ate andaba nange andaba n'omuvuko bamuta eriyo kanaatukogamba nti omukyalo oyo aganza obuvubuka obuto olw'okuba tubeera nnyo nze ne eriyo n'abyogera nti omuvubuka omukyalo oli gwe saagala kwogera saagala nze mwogera naye ng'ayogera kwa Irene Kuluga. Yes kati nga n'oli naye mu kwagala okumukakasa kuba bonna abakyala tebagenda namugaye mwagala obadde oteesa ki nga bumanya abakyala mulina obusungu bwammwe bwe bityo bwe bibadde paka kati naye nze saagala byogerako nnyo nga nze takusupportinga nko mu luyimba lwonna nga bwe gambye nti mukolera ebintu bye era zze nga anyamba mu bintu bingi nga mukwano gwe. Yes sijaga nti ansupportinga mu luyimba luno oba luno wabula tuludde nga tukwatagana mukolera ebintu bye nange nanfunyawo kyaba asobodde nga mukwano. So Gina tugambe she's your close friend and a friend that supports your music. Support me. Era ekiri kuggwe omuntu aba tukitwale bwe tutyo. He supports your music and he is your closest friend. Yes. Omulabi watoli webka okitegedde New York akitereeza gambye omukyalo oyo gwatayagala kwogerako is the closest friend. Ayina ekyala I'm supporting musically. Kati ebirala mwe mumanyi ebirala mubigatteko gwayina amagezi ategeera otegedde nange saagala kukyongerako. So New York COVID-19 yabaddewo nga gwe omuyimbi obulamu bwe obadde obutambuza otya ng'ebivulu biggale? Ebivulu bibadde biggale naye nga nze omuyimbi abadde amanyi obulamu bw'okwasolinga mbaddeyo n'akapiki kange. Wali waddayo ku piki? Akapiki kange kaaliyo era kabaddeyo like waliwo adde akakuvugira kati nga kaleetaleeta obutonotono obwo kuba pulezidenti yatuuka n'agamba bodaboda zituuke ku ssaawa 8 netulwana nnyo era nze omu ku baalwana ennyo najjayo n'eddoboozi ate siko ne zidda ku 11. Yes kati nze nga kapikipiki ako kaleetayo obwokulya nga si nnyingi naye nga tosobola kusiiba njala ng'abalala bwe kyali nga bakaaba basaba emmere bakola ki naye nze nga kapiki ako kaleetayo ate sika 5 oba omutwalo ne tugugabana n'aleese. Kasooke tufune ali ku ssimu. Hello. Osibye otya osuze otya ssimu? Amanya go ne gy'okubidde mukwano? Wanje? Bere wala ne TV yo tusobole okuwuliziganya. Obadde ogamba otya mukwano? Producer katufuna omulala oyo simu olya bulungi. Ngenda kusaba bambi woba okubye essimu yo beera wala ne TV yo teweewulira. Bono oyagala okwewulira nze ngenda kuba sikuwulira ate tuleme okubeera nga tukwatagana. Yes obadde okyatunyonyola COVID-19. Embeera eyo wadde embeera yaliwo ng'enyiga nnyo naye teyanyiga nnyo nti ekyokulya tekyabula
nga bugambye nti akapiki kali kabaawo nga kaleetaleeta n'emikwano gyange nga Jacob bambeererawo n'abalala bonna abaaliwo. Okay, katufuna ali kusimu. Hello. Naawe gyebaleko neeyogerako nnyo. Gyebaleko nnyabo. Kale ssebo naawe gyebaleko. Kale nnyabo. Amanya go negyekubidde. Wanje? Ono bamuyita Wilipasite. Yes, Wilba, obadde oteesa otya? Ate njagala ku mukulu oyo agamba atya? Ndi bulungi, ogamba otya mukulu Wilba? Oba onzijukira nze bwe wateranga ovuga ku boda n'oleeta ewa kisekka. Yali atwala amalodi ow'Emasindi. Ng'ombuzeeko nnyo mukulu Wilba. Nga ze nti tekiriwo. Tewali ogamba otya bweyo? Endongo ogiwulira? Endongo ngiwulira. Amiina. Kama mulungi. Amaanyi mangi endongo ngiwulira. Amiina. Kale tweyanziza nnyo mukulu Wilba, weebala okubanga kwoli na bonna booli nabo batulabire. Yesa kati nga ggwe omuyimbi olina akantu akalala keweekoleddeyo okugamba nti kano mu music nkakoze live alone boda boda kwa boda boda wagiyingiramu ng'olwedde ogenda oyingira music nga boda ogirina kaki keweekoleddeyo ketuyinza okugamba nti kano? Ekintu kye neekoleddeyo mu music ndowooza bwe nakolayo concert awo ku PTC nenfunayo akataka kadi sinaba kuzimba nenfunayo ne ka business kali awo katunda bw'amasannyalaze biki ewakuleekaana kale n'ebirala nali ntandise covid we yajjira kati naayimirizaamuko ebimu nenkakasa bijja kuddamu bitambule. That is good. Yeah. So plan ki gy'olina from now in 2 years time to come? Where do you see yourself? Ate ebirooto byange biri wala nnyo nnyo ne nkubuuziza nawampi kati nze mbala mu myezi egiddako jakubeera nominated mu awards ezitali za Uganda. Kusimu. Hello. Tugende maaso kata tusobodde kuwuliziganya nti mu myezi egiddako ena 5-6 njakubeera mu awards zitali za wano. Ebirooto byange ngenda kubivuga paka nga mbitu njagala mbeera omu ku bookubiri abagenda okuleeta BET1 ate ngenda kikolerera. Yes, so kati ebirooto byange binene nnyo, projects nina nnyingi nnyo zentegese, collaborations weziri, music netegese nina. Era nkakasa ne mu weeks nga 2 mu maaso nina kuba nti oluyimba oluddamu. Njagala okwebaza mwenno abali ku social media platforms kuliko Musaayi gwa Camp Boys, kuliko Sula Kaman, Malauda, you people you have hard names Babidi Betty, Lasta, Rude Boy. Bana imwe balo kubanga kwe mulina abala muli bangi sobola bamalayo ne messages zammwe nnyingi naye njagala okwebaza nti kuba nti kwe muli okubeera nga you make this show the best show ever. New York. Ekigambo kyowa omulabi wa toli weka. Ekigambo ekisembayo for today. Kakati okusinga ngenda tunanya abavubuka. Omuvubuka nkusaba ekintu kimu tonyoma mulimu gwokola. Bw'oba okola mulimu kineegaba ng'otunamando manyi ga black nnyo gaddugaza. Naye gwe gasiga akazigo gaagaza akuyitako kukwagala n'omusajja oyo afunye emmanda. Nze bodaboda yantuusa mu bantu abakabi. Bangi nno natukanga nkolera kumpi aba media bonna abasinga saagala nnyo okubamenya amanya naye waliwo ampitiddeko bamita Douglas Lwanga nga mbakolera emirimu gyabwe naye nga kye bampa olaba ng'ekitono naye nga kyekisinga okubeera ekyamaanyi. So kyokola kinyirize kisiiga akazigo kyagaza omulala ddala ddala omuvubuka kyenyinza okugamba. Sirina nnyo bigambo bingi naye ntunulira nnyo omuvubuka yo tuli emyaka gyegimu mulimu abagamba nze sijja kuvuga boda nga bwe nnyimba, nze sijja kwetikka migugu nga bwe nnyimba. Omugugu ogwo weetisse bw'ogwetikka obulungi ogenda kwetikkamu ogw'omugagga akujja wano akutwala ebweru. Agambe nti omusajja oyo yeetikka emigugu w'amazima. Yes. Kyokola kinyirize kiwomese kikuba akazigo bw'oba ng'oli eyo ng'oli mukyalo onoonya omwagalwa toyinza kubeera ng'olabika bubi si kyo
abami mwagala banyirira naawe omwami ng'oli eyo ng'olina omuwala gw'oyagala toyinza kubeera ng'osiiwuse so kye tukyaddagezaako okwo manya abantu bategeera nnyo ensonga za laavu olwoyinza obutategeera bya bizinesi ensonga za laavu ekintu kinyirize as long as olina kyoyagala make sure nti olabika bulungi okirabisa bulungi bwebanga to ng'oyagala ebika bulungi osooka n'ogyoza then n'ogikuba eddagala bulungi n'ogiyisaako n'akawero koyisaako esobola okushininga obulungi naawe kati kitegeere obanga olina omulimu gw'okola okeera kutunda nnyaanya ennyaanya zo zirabise bulungi tomala gazisuula busuuzi ku mudaala siteeko zipange bulungi mu butaasa ekintu kikuba abantu bizinesi gikuba abantu mu maaso nabo bakitegeere amanya Maria Dano okubeera nga nkutusaako program toli weka